nafuna warning yesemba yo kati kino alike kitwa for granted olw'okuba nti mu kaseera kano namugambye nti asonyiyiddwa enteekateeka zonna zonna ne tuziwummuza wansi twamusonyiye naye twamuwadde warning obutaddamu kukola kintu kifaanaganako bwe kiti kubanga ye musajja atwala university namba Victoria University kati tayinza kutandikira mu kumenya mateeka najja n'ategeka ekivulunga tayina association mwagwa tayina kampani etegeka n'olwokuba ayina kimu nti ayina cash ye n'abeeri najja n'abukira bubukizi mulimu ogufaanagana ka bwekuti n'agukola ku lw'obulungi bw'abayimbi bayimbi baffe shiba ne singa bona bayimbi bange mikwano gyange mbaagala ku lw'obulungi bw'abasuubuzi baffe ababadde baakubya amatishaati abaakubya obukoofiira abateeseteese ebyokulya abakubi b'ebivuga abayimbi abagenda okujja okuyimba n'ebananyini sawundi tugenda okukola ntwala omukisa guno okubategeeza nti mugende mu maaso n'okuteekateeka era nkowoola ne bannayuganda nti mujje mu show naye kino tekyenyinyiza omuntu yenna nga toli mulimo guno ate n'oddamu n'okola ekintu kyekimu ekifaanaganako bwe kiti si kuzimba mutima nti bapromota baffe mbalumiriddwa wabula ngezaako okulumirirwa omulimu guno n'okugusevinga tiwabangawo omuntu yenna yenna addamu okumenya amateeka ekyenkanidde bwe kiti mwami muganga nsonyiyiddwa naye guno gwe mulundi gwe okugenda okusemba okujjako bw'onojja n'oligesitalinga mu kibiina ekimu ebibiina ebitwala bapromota mu ggwanga bw'omala okufuna obwa membership ate n'ofuna ne kampani entegesi awo n'otandika okwe awo jangu twenjoyinga omulimu guno ffenna naye sikuva eyo olw'okuba gw'olina ssente n'ojja n'oteekateeka ekifo bye byange nkowoola abawagizi ba sayidi zonna abashiba abasindi ye mujjeko lw'olunaku olw'omukaaga mulabe sho naye mumuteesiteesi enebeerewo ninga esembayo tuddamamu okuzannyira ku mulimu gw'abantu mu mbeera efaanaganako bweti mwebalimu bakimala mulimu guno gubamu babuloka bangi jangu okole kino jangu okole kino jangu okole kino naye kati ye akulaga nti weyamunnyonnyola yatamubalirayo biki byali ayina kukola ekyo kituufu naye ne lwankubadde yakusomera omulimu teyakumalirayo nti olina okuligesitalinga mu kibiina olina okubeera ne kampani entegesi ye n'akugamba bugambye nti olina okuba ne ssente ezinaweebwa omuyimbi ez'ekifo ez'ebivuga eza sawundi n'ebirala naawe wali olina okugenda ina n'obuuza ku bategesi abagundiivu baaluba gye bali baketi gye bali ba ema gye bali n'obeebuuzaako nange mwennyini n'ogamba nti embeera eno bwemba nga njagala kuteekateeka kivuli kifaanaganako bwekiti n'alikoze ekyo kubanga gw'oli muyivu oli wanjawulo mu bantu abalala ng'oli purofesa mulamba tegeera yunivasite enamba oli musomesa mulamba katukusuubira okuba nti amateeka gano waalibadde ogamanyi olwedde neweebuuza n'otegeera ku butya nga bwe baakunyonyola nti olina okugenda mu security okusaba olukusa olina okuwa omuyindi ssente ebyo byonna byonna n'osooka n'obikola nga tonnaba kutegeka naye engeri gye wanyinyonnyoddeyo wabadde tomanyi enteekateeka zonna wazikola nga tebakunyonnyodde ono yakubaliranga kukola kino kino n'akibuusa amaaso ensonga lwaki navuddeyo nenkusonyiwa wanyonyodde nnyo muwetowaze obw'ekitalo neŋŋamba tewali buzibu katukusonyiwe naye tukiddangamu asinga ddamu n'ategeka nga kibiina kyagwamu kibonerezi ki kyayinza okufeesinga nga muganga nkukakasa nti singa onoddamu n'otegeka sho yonna nga twebuuzizzaako oba nga toligesitalinze mu bibiina bino ebitwala bapromota mu ggwanga oba nga tolina kampani entegesi ekivulu ekyo tekijja kubaayo nja kukozesa amaanyi agampeebwa ekivulu ekyo nkisazeemu era bw'onoogaana ojja kumaliriza yunivasite yo ngitudde mu mbuga z'amateeka kyembadde saagala naye nkakasa nti omwami ono muyiva ekimala n'okusinziira ku bye twayogedde ekivulu kino kyekigenda okukoma okuba nti agenda kitegeka kati nga tagoberedde mateeka emirundi gyonna gyonna aliba amaze okuligesitalinga mu associations bw'aliba ayagala ate aliba alina kampani entegesi bw'aliba ayagala okuddamu okutegeka naye nkakasa tajja kukiddira.
Mbate Kabanda, tuli linda kwa tumu. Nenevi huzo bibiri, echisoka. Natuna meetinga mkuru ono, wado fiuminga. One meeting, no limit to choose. I want to have a club of Baba de Bakugovi, that Wadi Bakis and Chocola, Wagan at Gamba, Wadi Day. I think I'll be given Museum. Kakubi, when you get a couple of promoters in Kibamu, I will never promote a little money, be a war of Goku, Tamil Chibu, which may have to buy the Kuli Abitix name, Nebadu. Baba was sent to the promotion of focusing or pushing that show. I think I'll have a promoter. Sila mwa wonga wadi waka za nyakari wakubawa promoter za mungo tina kuwa kujisila nchi za mene baamu miti mbone vata mwa wala nyakili za mwa katika nsoke nzidemo chivuze chisose mchaba ntutewa gambe nti walia walide si walia nti walide ebisele ebisinga abantu baso uloko gire chigambo ngecho nti walide nenze nsigala nkola chitofu ninovu julizi obu haba sugu za abagula t-shirts ngolia kuba t-shirt mkualo ngoli ya kuwa t-shirt kakaga, ngoli ya kuwa nkofida, zifana gara kuwezi. Ndi mkule mbeze wa basuhuzi. Ebanga liyo na, ngabu watalibu ya ngamba nti, genda, okole chino, elanku kakasa nti inze, sisobola kweli ya muru kwe. Umami ono, na yaja kufaya ea, anyonyole, ya mpade sente mweka. Te wali wade chikumi chena lide. Ate wali chida mchino na chikola, kuli kakasa nti yampa ni India. Kati kunsonga ya mwami abe, goyo gede kone bajo. Echo sachi manyaku, neba akula bubi nyobuta muwabula. Guru uzawachi kampani ya salongo bajo, tawajira vye mologo. Ngabaga mati, na yedi chumu kwa tebesi. Ichitekeza na uwa mula banga, menye wa mateika, neba mwogome bali. Wala vye kwa mtu yene ya avude, yona agama nti, aa, nizo mwami yona muwabula, ila wano yata ambu debulu unji. Aa, abi tekisina yu gede na tabimanyi. Bajo yenyini na katabi manji. Chitufu, yesterday, nabade njogira ni Abitex. Na inga na kumisonge yu kaina chamanu. Kakati nze, sina baku tekira bulungi yao. Ba muwabulachi. Ba wabia muwabie. Ila baba nga tebu. Bwebaba nga chitufu ya yogira na bo. Nga buo yogide. Abantu wabu gendo vane. Nyenyo kwanga tebu haku wabula. Beba sinze nukute kambizibu yifana gana kogo yiti. Bali bade baku wabula. Chimishino no chukola. Mumateka gacho. Menze, wino kunja gale nyo kumanga kuwa the guidelines, kubutia, wino kutambu ze nsonge eno, walivo ya galo kudamu kuteka teke chumile kufana gana kubejiti. Sobola, ngabo bota sobola kufawa wano noma laga genda kusome sanga nga tuwa sumu. Nafe vino, vino kubikule embele eno, wino kubwe rane, wino kubwa na amateka, eno, ngabo tuwalibati, ngea dibu bakugamanti, later certificate. Wasomera nafe notuku gamba tulage association mwobwa bumala beta company njegesi tusobolo kuja muka chicha mumulimo guno sibuli avaja avude nti ogenda kuja utambula butambuzo oti nobwa uno gaka tinandi nenda kola chi nenda kutegeka guno mulimo gwa dala no munange guli mune sente mumulimo gwa tegesi bebivu mulimo gwe de mulimo guli mune sente za dala omuntu gwasobola okukola n'agaggawala n'afuka omuntu ow'amaanyi mu ggwanga. So muleke kwefuula banampulira zibi oba bakyetwala. Guno omulimu ogwa ddala mu gutegere nti gulina n'amateeka agagufuga. Tukoze emirimu mingi nnyo okulaba nga omulimu guno tukusitumulayininga. Ky'ova olaba nga tugamba twagamba katuteekewo federation. Ne kati bano abantu abajja from nowhere ne bagwamu be batabulatabula n'omulimu gufanaganako bwe guti. Naffe twagala omulimu guno gutereere nga bw'owulira nti abasawo bali eyo tobatambala nga tewasoma. Bw'owulira nti omusomesa gy'ali eyo profesa tekisobole kye kitiibwa kikuweebwa nga tewasoma tewalaba ku nnoni. So kyekyo kye tuliko mu busuubuzi. Bw'oba ogenda mu kikuubo naye tugamba sooka ogule guduwiiru. Waliyo n'ebibiina byayo ebitwalayo. Kati bano abajja from nowhere aba ba stranger bwe twalibadde tubayita be basinga okuzibuwa z'emirimu gino ne bagifuula emizibu ate ng'oluusi gyalibadde emyangu. Kati oyo ebintu bindi nnyo byatamanyi nti singa agenda n'apangisa ebyuma ebitali ku mutindo ani agenda omunenya eno so eyo nnene nnyo yalibadde naye amaanyi n'okusinga bw'ogiwulira kati kubanga bano abaana be twogerako ababiri sindi ne shiba be bamu ku batoopu abayimbi abakazi aboogerwako mu ggwanga Uganda. Kati kya nnaku nnyo kubanga bagenda bateekerateekera olw'okuba baba wadde obusente. Sente ze yali badde alyako omwana n'omuzzukulu.
kubanga essente zibadde zirina okubaweebwabo zaali badde nyingi nnyo kati sente zebaali badde balyako ababiri obulamu bwabwe bwonna bwonna ne weesanga ng'alidde lumu n'amala olw'okuba ebimu ebibaleese tebiri ku ki ku mutindo kati sokka bw'aba ng'alina association olumala okuwanika omulimu omunene ogufaanaganako bwe guti aba advisa abafunanga bangi ab'obwereere nedda binebima tebijja kukola eno sawundi eno kati erina kuyimirira wano kololo si mutuufu kati tegefe wano bwekyo tebintu ebifaanaganako bwe bityo mwami kabanda omuntu singa agamba nti mbulira nsaalo yabasonyeka bizinesi eno mwali mwalobadde aba mukyamu okwongereza ku ekyo kyennyini kuba 2019 ng'abantu bagala okutereka bato gasidi yakamala pikitof bajja abantu nga bavaayo nga bazigira ku tugambe nti nugu yeebaluma olw'okuba omuntu from nowhere yazze n'ateekawo eyo nsonga mwe yabalema bapromota enugu ebaluma muli ku nugu kaakati ebbanga ddene mukimanyi bulungi nti bannayuganda essomero lino mulimanyi bulungi tibadde lisomesa sciences si bwe kiri liri best mu sciences si bwe kiri kaakati bwe baba nga basomesa bya sciences ekitegeeza nti awo twali badde nga tetukya abantu nga tebakyagenda yindiya kubalongoosa mitima kubanga obukugu yandibadde abutadde ennyo mu kulongoosa emitima nze gw'oyogerako essaawa zino sisobola kuyita abantu kujja kubalongoosa niki mitima kubanga siri trendi mu ekyo kati yaavudde mukyali trendi ekirimu ne ssente najja mu kino nze sizimba mutima naye ngezaako okulaba ng'omulimu guno gubeera streamlined agukole ng'agukolera mu mateeka ebivulu bingi nnyo mubiwulidde nga bakuba ebyuma by'abantu baasa emmotoka z'abantu n'abantu ne bafa lwaki kubanga abategesi babeera bakibogwe kati yatendekebwawa okutegeka ebivulu gwali omulabyeko wa ayinza n'okuba yali tagendangako mu nsobi yonna sinnaba kuzimba ku mutima naye ngezaako okumulaga ebituufu ebiriwo bye yali badde akola association ziwe ziri togamba nti zenjogerako teziriwo kampani ziwe ziri kati sigambye nti nno omulimu ogwo nze yali badde agukola nno nange nali ngulaba nga nsobola okugamba kanye neetegeka ebbato bakamiliyoni we bali ne babebekulu n'abalala bangi nnyo ne gravity esobola omuleka nesa nange era nemutegeka naye nkugambye nti ekituufu kiri nti omwami ono bwe yali akola omulimu guno teyali mu proper way mu bwali gulina okubeera mu advisinga takiddangamu ebibuuzo bibiri okusooka mr kabanda nti mwakola pipeline ne rules eziba governingokukwatagana n'abayimbi ng'ogamba bano abayimbi okuba ng'onenya omutegesiokunenya omutegesi abayimbi tewali kyosobola banenya ng'ate bo olwedde bakwatagana kuba ogambe this a business between a promoter and artist n'abayimbi obalesewa kuba olwedde bali fayini nakyo tebakunyigira ogamba bawulira batya ng'oli mubakola kakati abayimbi obukosono yali alesa ssente kati omuntu ng'alesa nga bw'otamubuuza ng'alesa ssente ku mulyango nti waayi zino wazijjeewa era noono bw'abajja yalowooza nti olwedde ekyo omuntu asobola okujja n'amugamba njagala bato alina association olwedde mu bakinzi kuba bakimanyi nti bino bitambula nga nange bwesinza gaana kupangisa shiba kubanga amukonkosuwa nti alina federation emutwala nga bwe sisobola gaana kupangisa fina masanyalaze kuba nkimanyi nti naye alina association ekolaki emutwala tebali muzimu ono ojja kumusanga ng'ali mundala noono ng'ali mundala naye ng'obulwedde bwebali kati ye olumala okukuba hiti nkusuubira nti nawe olina okubeerayo naki kati omuyimbi saagala muyingira mu nnyo kuba olwedde ono yali amuleetedde ssente kwata tayinza mubuuza nti obwayi ate kibiina kye kikutwala ssente ne si za bbulu ssente zezimu kati omuyimbi ye yali alina okuzikwata akuleke gwe omuje gwotambula okole ki era nabadde nkugambye nti singa oda tugifuna mu kooti esitopinga kiba kitegeeza omwami ono yamanyi bapromota amateeka gatufuga gali mu association zizonna era twati tutaddewo ne federation yetugatta tusobole okuba nga tufuna obwenkanya mulimu guno thatis it.